ebisolo mu kitundu kino bagamba nti obukudde jembe sempepo kati omugenzi kigambibwa nti yasse okusaba kisonyiwo naye abatuuze baali batamye okukira enjuki tebamuwuliriza era naye mutambukambwe abatuuze batidde okwogerako naffe wabula ssentebe w'ekyalo kino Lawrence Kiwalabye avumira ekikolwa kino kati twetaaga poliisi ekola omulimu gwayo okubeera okulaba nti ejjawo obutali butebenkevu muki obubbi butuse ekireetera abantu okubeera nga batwala amateeka mu ngalo ye poliisi okubeera nga tekoze mulimu gwayo olubakwata okugenda okutuuka ku poliisi bano baba bavaayo n'oli avaayo omubbi kale nembeera eyo simanyi gavumenti bw'egenda gikolera omwogezi wa poliisi mu kitundu kino ekyewamala Norbert Ochom avumidde ekikolwa kino ono yasangiddwa n'embuzi abatuuze ne balowooza nti ajibye ne bamutematema ne bamukuba ne bamuta poliisi ye Mubende yatuuse mu kifo kino etemuli yabadde ne gy'omulambo gw'omugenzi negutwala mu ggwanika ly'eddwaliro ye Mubende Ate ya mawulire ya genaku galule ye chika cha kanta ibadde tisa abantu basuka mu 15 ngene ye fudo kakananga basatu bafirideo atabala ne bagendera kubisago w'ebyamanyi abagudde kabenje babadde bakiriza ababadde bava mu lukungana lw'enjiri e Karama mu district ya Mbaralanga abantu babadde badda buheju katrabe nka mbwe bibadde eruteyo Quite a number of people here, including people with some very many fractures, others a few with head injuries. Most of them have been handled. Three have gone to theater. They had some abdominal internal bleeding. Those are handled. They are safe now. But also those ones with fractures are now in the ward. They are stable. So we don't expect any other person actually to die. That in the 21st century, people are being carried like sand. People are being carried like properties on lorries, on dianas and tippers. It is unfortunate. You don't have good roads that go through. If you had a road, tarmac road from Buzwera through Nsika, and it was going up to Nyaruguru, then you'd have maybe buses go through Kasese. And in this overspeeding accompanied with reckless driving, he lost control, knocked the pavement off the road, and overturned